Tuli ku lifestyle nze wa Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera mu bimukwasaganya tubebaza mwebale akadde ke muwaayo ne muyamba abantu baffe akatono ke mba mutoddaako katukoledde omulimu abantu baffe mubatoolera kye mubatooledde kiwulikanga ekitono kuggwa abakitodde era oba okutte ku kingi oluusi ky'olinawo oba ekitono ekyo naye ate kiyamba era kireese akaseko ku feesi zaabwe tukatuusizaako era nga mwebale okulabika nti omulimu gwa Katonda mugukutira maanyi mwebale nnyo 07 5 0 14 98 16 18 16 kw'oyita n'otufuna enamba ereta Murshid Segawa ebwa ogikufuna direct oba tutuuseeko nayo kenyini oba onfuna netuba nga tusobola okuba nga tuyamba abantu baffe bannayuganda bannaffe batali bulungi kale n'olwaleero ntambuliddeko eno mukaalo ndoza masanafu yes omukyalo najja kubambulira njala kumanya kiki ekimusumbuwa tugeza okufunayo abo mpola mpola obusobozi obwe tusobode ntitubabeezaawo era mwebale ma nsanyusa okukusanga nsanyusa okubalaba obulamu bulungi obulamu mpola mpola kasoke neetereezeemukko omanya amagulu ga nnuma kakati oli otya siri bulungi era mbeera yaffe eya bulijjo ng'abantu ojja kwogera ng'ogira n'otunuulirako kkoye kanusooka nga tugwanyisiganya bulungi amannya go bakuyita amannya gange nze mwebaza Magret mwebaza Magret olina emyaka emeka emyaka 36 kakati wano wetuli kana kalo bakayita batya ono masanafu bukuluuji masanafu bukuluuji okay muwangalira ndaba oyina abaana batuddewo wano wendi wewaani wewawo wano wange wempangisa wopangisa kitegeeza wopangisa wopangisa gano ge maka mumbeera oyinawo abaana bameka wano ndaba ono onaabana ninawo abaana bataano bataano okay oyinza okubandagako abamu batambudde muko bagenze wati bano beninawo banoonyayo mpola mpola obulimulimu bwe butyo ne bafunayo kasente ne baleeta nange kemba ninawo ne tutetenkanya tusobola okufuna ekyokulya bwe tutyo kati bano beninawo kakati be bantu bataano ku mukaaga bembeera wano mwinawo omwami omwami wange waali aliko taliwo yagenze kunoonya kyakulya akinoonyezaawa waliwo abaamutote kalimu agenda apoote taata wa ma omwami wa apoota asobola okupoota naye nga talina mulimu gwa permanent nti guuguno akola jalejaleti oli najja n'amukima nafunye akalimu wali gya tugenda onkole ki onyambeko sirowooza nti wano mbadde obulamu bwammwe bwonna mwavaawa twava mpigi mpigi wavaayo naani omwami wansinkana ddi omwami wange twasinkana naye wabula omwaka sijagwe oba yali 2007 ng'oli mpigi esebo kati njagala ombuulire muko katono mwali mpigi esebo omwami ajja kusanga yansanga nga ninawe nali nkola nga nzadde first born wange nga tugambye okwatagana ne taata we yakusanga oyinayo omwana gwozadde naye ngamba nze kaŋŋeere kulerere ki omwana wange kati ono omwami we yakola ki yakwanira kati ne mutandikirawo obulamu empigi yo mugye mwabeeranga obulamu bwali butya empigi okutwaliza awamu obulamu era tebwali bwangu mubeekika nga bakayanira akabanja ketwalimu esooka olindeko mwabeeranga mpigi esebo nonga obulamu tebwali mwangu omwami yalinga akola mulimu ki ebiseera omwami wange era twalinga tukola omulimu gumu gwa bulooka
Amatafari gara ye nabera mu broker ze nange ngenda nini mali mako emere je tunakola cho ngebyo kuchalo bibera emere je tunalya ne jukirira kataka kali ka kadi wange emere te kola chi tedda ngero rusi funa ye ye bibaluwa kwe gambe ero bulamu bwange bo bwambera yakola chi kufafagana patikana okay kati ongame konti bwali mwabiranga Ustari beje mpuri demu ko, ogamenti walu obuzibu na abechika na bechi. Abechika bali bakola chi? Obuzibu wa wali wo, abana, baganda bonu. Bao. Bebali ko obuzibu. Baramu wo? Baramu bange. Juki rechibanja cha alichimu. Kati jaja wabwe, azala chitabwe. Yes. Bwe yali agendo okufa. Nze jesali nenga nawulira mu lukiiko lwe baali batudde nga abeekika yalaba teri kutunda yabaganda kutunda n'agamba abaana n'abazzukulu bonna bayina okujja ne bakola ki ne babeera wano abeera alemereddwa kakati taata w'ono mulamu wange kati aliyo ye najja asalako n'atunda kati bwe yatunda ndoza kiri kya mugoberera na wanganguka nakola ki nagenda kati mu kugenda na male emyaka nga tebamanyi jakola ki jali kati ni wajja wafani senga kati senga oyo olumbe bwe lwazala ebyo byonna kati ne wabawo omukyalo omukukyalo yagamba nti bye kwasomanyi jakola ki jabera bye kwaso yalwa ye sezala wange wowono alimu kosalongo nabagamba tujja genda yo tukole ki tumulabe tumujeyo tumukomyewo kati ne batulanga abeshika bone bagamba kati tunonya mafuta kuba mutabani woli akola ku district kati ya kuntemeya mukatu tugenda nyobala binana nga mazo kubelawo ebyaliwo kiche kibajja empiji njibalete Echi tujje mpiji. Mulamu wange ono ya kanaluzala. Yagenda n'agula ebintu. Kati ebintu bwe yabigula ate n'ayagala. Bajje wono. Bawo. Njagala ogabe bawange sono. Bawange. Ono yani. N'ayagala jje wono. Mukasero mukaza. Bawange. Owulidde. Choka. Ayagala amujjewo. Jukiro na ina abana. Okay. Na ye mwenyeni ayina ki? Abana. Atenga jukira ne mukujjawo. Nze nagamba ono. Ne mugamba na ye eri nyumba mzee. Jabaddemu. Lwaki tetuyita ono mulamu? Navaye eri wa mama wa. Kuba mama yafumbirwa yo masulita. Ne mugala lwaki tavaye eri wa mama. Najja nabeera waneno ne tubeera na ye. Na ye jukire ebekibande kyo bali bakyawula. Kibanja bali bakyawula. Buli omu ng'afunye. Jalanye ku kibanja awo. Mwalimu ayawula ekibanja. Nga olwo mbamuwa. Mwalimu afuna. Anti ekyaffe kye kino kyeggamba kati kye njogerako. Era baali bayawuluzaamu bwe bati. Naye nga tusalaganye nki? Ensalo. Enzijja nga fenna tuli awo wamu. Kati oli n'atandika okugamba ono yatwala wanene. Bao yatwala wanene. Yatwala wanene. Kati ye ewuwe watono. Kugamba boluganda bana nikukayanira ekibanja. Yes. Ono mulamu ne bali banyina banyina bali aba. Nga ba complaininga. Bawa ina kinene. Mpulira. Owulidde. Kati bonga bagamba mbu oli tesezala wange azaalo no ba wange. Mbu ye tayinako ki? Omugabo. Bwe yali yatundako. Owaawo lisi ye yatunda. Kubeera siwe yakulira. Era ngo mayo manyo omwana gwe bazadde omu. Ye yavaawo. Nebisele bisingo bane bizibu. Kati ye yavaawo ngo ono sezala wange. Wenya yategesira. But olutalo lubalo ko ne bagamba ne batukono kubanga wa mali muine kibanja mufunya jja mwe naba wadde. Lwaki bakugoyowa baba goba. Anti kati obuzibu era bwebo. Fe tuli wanene ye tayina wakola ki wali nga naye kijukira ye uwe jiramu wa party. Ye yali ye kijja. Eriko yonne mwanyi ye muzeyi yali yagijuze mwanyi kati nga ke yali alina olimirako kye kiri muzeyi kye yasala kuba yasala bwati mu buwanvu kati ono yabasigazzaayo katono
atenge ine wafe fe tuba tuchakola chi tuchali nayo kubecha fe chali kinene wafe tewali chi tewali mwanyi kugama munna mu yaina yafuna wali chi jana mwanyi kati bono na mugamba ekikukayanya sikiraba ekyamwa tata wa moya kitunda oshuulide mukuchitunda na wanganguka irabo ya wanganguka ebyava mu mwabikola chi mwabiraba ira ya ukomekereza afude oulide kati nze wanu gwe gwali baddo omugabo gwa kitange kati gwe gwange bawo nga yagamba kati nerubanga longedo okusitukawo nerugenda maso kati kya nava mugamba na yesalu ekitumenyere eno mukekamula kiki abantu bangi oli azimba amakage n'agaleka nagenda na makage ne gaberawo nagenda natandika obulamu mpya sina kindi neyo nakola ki nagula nazimba enu nebyero nabyesonywa ne mugana fe tubyesonywe tukwata abaana bano soke tubawereze wa mzeyi fe tugende e Kampala twete tenkanye kati olumusimbula omwada magezi muve mu ntalo mujie Kampala mujie Kampala watu kiyawa watu kireri busega busega muno mtaoni busega wali wakatundu awo mpira bakayita kasenya awo twapangisa etubira kawo kati wetwabira kawo mami wange yalina omulimu okay nga akola mu BF Suma kampuni yetambuza amadagala kati mwe yali akola kati jukire eddagala lyali lya bei nga abantu tebali subula ne mugambo ogw'omulimu gwesonyiwe oguveeko wakati nze jukira ogenda n'ogamba ayeka mbeere wano agenda kujja n'ekikumi nadda nga talina ne mugamba kati ogw'omulimu gukumenyera bwereere okeera n'otambula n'odda nga okooye toyina ky'ofunye jukira tuli mu nju mpangise kyetulina kyakulya kugamba ng'obulamu bwakolaki bwakunyigirizibwa kati oyo Land Road waffe bambi yali musajja mulungi teyali mubi ne mugamba naye saalo ekisooka tubadde mu kyali ebbanga lyonna tusobola okulima ono omusajja nga yalima eyo mu kitoogo eye nakuwadde gyeggamba ne mugamba naye tosobola kwogera naye naawe nakugatta ku bali abakozi be naawe nakuwaayo omulimu oba ne musooka ne mwebala ennyumba kuba emyezi gyali giweddeko ne mugamba oba ne musooka ne mwebala ennyumba kwenokola bwegiggwayo ne muni tutandika obulamu obuki obulala naŋŋambuuza anakkiriza yatuwa kati bwabawa n'atandika okukolayo kati bwe yatandika okukolayo naye n'afunayo awantu awo naye wenenagenda nga bwakola ewono nanyuka n'agenda ne wali n'asaawa ebibye bwe yagira n'atemayo ebikata bye nga biibyo ne tufuna amalagala ne tuteekamu kati ne mugamba naye lwaki wano mu nyumba tetuvaamu eri mu kitoogo gy'olima nalabyeyo awali akaswaswaswa akagulu mwako tetusobola kaseera ne tuteekawo akayumba ak'emiti ne tuva mu nyumba ne tuddayire eri gye tutagenda kusasula kati n'akitwala bambi kati bwe yakitwala n'akigamba Land Road kola Land Road n'agamba tewali buzibu kati nga nange engeri gye nnimira eyo ate muba munyambye okakubanzibira emmere yange mwana gwe notandika okuzimba yakayumba kaffe oba kireka twake bakamu oba omwezi gumu kati awe twakateeka nanyini ttaka n'asituka essomero eri yaosimanya bali bitaani omusajja bamuyita byekwaso n'asituka twagenda tutya mu ttaka lye ttaka simanya lirye tuliveemu biki biki ebyo ne bagugumbuka nnyo mpaka ne ku poliisi naye nga gye mwagendawo mumuloza mwasanga busanji kimucamu ne mukigwira anti twali tumanyi kiri awo kubanga nedda wangambira wentyo sengenge ne kali tunsi webyali byali kyengu nga biraga nti yayita bwati kati fene tudde ne kyemmanga mabwe wa sengenge kauka je kyemmanyi Uganda bano ettaka teriba ko nyinilio nga tunagenda ko baba akasandi na abantu baliyo senda ko kakase kati ne kiri no kyali kati wetwagira omusajja n'atugamba atuwadde wikisibiri tukole ki tuveemu kati bambi era oyo omusajja yatukulembera n'atutwala ewa sisita we nanyini poloti eyo gye mbadde gamba n'atugamba tukole ki abantu bange bano njagala obakkirize kubanga n'omukazi oli yali akimanyi tuli bakozi booli n'omukazi naye teyaliolivanamakkaanya ne tubeerawo kati mu kubeerawo
kati ono omwami wange n'agamba kankube bloka akantu kano nkakolechi nkagulire ddala kubera oli yasange bwanga ayagala katunda ngatuwadde tugira tubeerawo kamukumireko nga banonyo omuguzi aha nyashitegeza waba amufunye tuvaawo nimukuba bloka tukuba bloka akantu ako tukakolechi sente mwazifuna tukagule sente swali tuzifunye kati bwetwazifuna kati tuteekateeka munaye tumugambye tugenda kujja tulaba akantu kano kati bamalendoza bulungi eki bei kati tunaba kasasula kati bamale bei oba batuka kukunzikiriziganya tukakole eki tukagule kati mukama watu yambira n'abannema nabo ne bakola eki ne bajja kati mukujja ne bamenyamenya mayumba gonna agali eyo kuba no musaje yali yatima okali tunsi yenna ne bamusaawula n'olusuku lwe lwonna lwonna ne kasoli bera yali mye yika byonna ne babisaawula kati awo ne tuddayo ku zero ne mugamba kati buno obubuloka tubutunde tukoleki tugende eri masanafu waggu tunoonyeeyo ennyumba tukoleki jukira abaana nali mazobu bwe mbadde mtezeteso zimba mbadde mugenda kulawo ne mebasuzizaawo kati mutuze buloka zammwe mujja wano tujjene masanafu okay. Tani ko bulamu obuki obupya kati wano wenjagala ombulira obulamu bwao ono mwana namulabi wano yayingiride onja kumbulira ko lwachali mumbera bwatu bweli kati omuyingide muno kubale mayingira muno maze mbangashi ene masanafu na kamala ye myaka 3 3 obulamu buli butyo wani masanafu obulamu era si bwangu okolo tyo kubirawo okubeerawo kwange wane masanafu tetenkanya bikibyo tetenkanya omukazi nkima amazzi ku kyalo oli bwaba ayagala nga mpita jangu letereyo amazzi nga nkwata kati bana abaana bange abakulu nga tugenda nga tukima nga tukunganya katukunganyiza yo tukozeeyo mmeka kati tunoonyekeeza emmere nga tusuulako wali ebbiri bwe tutyo enkya bwe nfunayo aŋŋamba nti munaye ninayo obugoye bwange jangu njoleze sigaana nga ngenda kubanga embeera gye ndimu nze njikola ki nze njimanyi ate sigiraga nnyo baki balala owulidde bwetyo kati omwami wange bw'aba tafunye mulimu abeerawo bwagufuna n'agenda n'aleeta ne tutetenkanya kati gwe n'omwami omwami waali naye w'oli naye temulina busobozi obusobozi tetulina ekyamazima kati omanga temina busobozi nga omina n'ennyumba eri wano entegeto kwa baba banja batubanjira ddala emyezi esatu okulya mulya mutya bwebukeera ku makya mumulya biki era byakwetetenkanya era kati nzize wano sina kyenaalabiko anti era tewali oranze kunsekerera tewali kati nange ninde yagenze akomewo akomewo alese kyalese tutandikirawo oba akomyewo mmeka otutandikira kati yabalese wane waka bamutegenda kuba ku wana apota eyo mulinda musajja agenze ku apota kubanze lero sifunye kati kyakkola gye mutamanyi nti oba n'omusala n'aguleeta tetumanyi kisa kya katonda okuva saayo mutemera kyemwalidde tetunaba era tuli wano obusigiri obulaabo buli wali bukalu kati ono omutu abano balibalidde kitewali bano bo batambulirana mu mikwano gyabwe ababawaddeyo kye babawadde kuga mubeera mu bulamu bwaku kuyiiya buyiiya kati kano ko katabani kange kagenda bwe kafuna kasise kasasiro nekagenda nekamusika nekalya naye ate bambi ko kalungi tekalya kokka kaleeterako banne baako bano kati ne bali nabo beeyi bagenze okutekanya bisikulaapo ebicupa cupa ebyo nange nabisombako ebyo ebicupa byolaba kati ekiriwo kyenjala okusooka ongera okumanya ono mwana namulabe nga mulema esebo obwongo bwomwana nobukola bulungi ategeera kikyategeera kuba ze namulabe nga linga tategeera ategeera kuba asobola okumanya nti kati ono maama ono taata ono gundi era bano bonna amanya nti kati gundi yazze akuba nti aba tasobola kwogera naye nga ategeera yabaaki kuno konakunandabako babiri nga biwundu
Anti kati bino byakozesa okwavula. Amaguru gacha amagunna. Side yem. Abasawo bagamba yabachi. Kuba na tasava na mchifu. Ngaitululira. Ekyamazima sigenda nga ko mu ddwaliro. Naye nga abantu bo bali bangamba mu twali. Naye nga era obusobozi tewali. Bagenda kunsaba ssente nga ate sizikola ki? Yalwana atya okutuka kubanga amaguru gonna wamuzala bwatyo? Nida sebo na muzala nga mulambu lungi. Nalwali akubanga ki? Kino ekintu kyamukwata awezezza omwaka gumu n'ekitundu. Kuba yali akola ki? Atambulira ku bintu bwatyo ng'ayimirira yekka mu bbanga. Kati nange n'engeri gye kyajjamu sange saakola ki? Tewamanyi? Saamanyi. Era natuuka n'engamba taata we ne mugamba ye. Umwana abadde ayimirira atambulira ku bintu. Kati yali badde atambula ate kati labaze mu bupya kola ki? Kwavula. Kati amaguru gano okuva lwe gaagoma. Togenda akona mu ddwaliro. Sigenda ngayo. Lwa busobozi bwansimbi. Busobozi tewali. Bano bakugamba nti kiki ekiyinza okubaako kiki ekiyinza omuyamba. Bo baali bangamba nti alabika mulema naye oli bwambuuza. Nti ono omwana lwaki tewamutwala. Ne mugamba naye omwana ono saamuzaala we nti mulema. Ekintu kino kyamukwata bukwasi. Kati ate mutwale bamumenye. Yali ayogeddeko ku mulamu we. Era yali ayita taata. Kubeera omwana asookera kuyita taata. Ayina emyaka emeka kati? Kati awezezza etaano yagiweza mu gwa munaana. Yandibadde ayogera. Nga n'okutambula atambulira ddala. Ne katasobola? Tasobola. Era abeera awo waakyo kwavulira awo. So ya omulimu gwe okwavuza bine sitakoza na bibatu? Kati yateekawo buno. Kuba naku n'okunako n'asiridde engalo. Kati ngamba byago bakyeka tebimuluma na mmulu. Bireka byago. Kati akozesa guno wokka. Era n'okumuwa chai. Nze munywesa. Lwaki? Tasula? Nanti kati guno tegukwata. Guno musanyalavu n'amagulu masanyalavu? Kakati ebyokulya kirabika bubi ku bizibu by'olina. Ebyokulya pozi. Ogambye mulinda musajja kutta. Okupota bava ku minemu. Kituufu. Awo naona nga mukyalinze. Tulinda. Bwe mba nange enfunyeyo akanga akalimu ne ngenda. Nenkatetenkanya ne nsobola okuleeta. Abaana bange ne bafuna. Mu nyumba muno wenne tegerezaamu. Sina kyenda ba munyo kirya. Musulawo. Era temuli. Era byolaba mu byebyo. Bani abasulawo. Noro oli omutabani wange. Yasula wano. Niba nono. Basulawo babiri ku ebyo ebintu. Ate wali? Oli omuwala. Yagwa wali. N'oli omukali akalala. Kati gwe n'obusobize. Kakati bannayuganda bange abo si bantu babi. Bantu balungi. Oyagala okututandikira wa? Bannayuganda bano mbasabe ki? Oba basaba ki kyebabalandikira? Nze kye mbadde nsaba nganze. Njagala ebikozesebwa mu maka aga buli ebya bulijjo, ebyokulya, ebyokwambala. Abaana bange bano tebalina kye basulako kuba ebimu nabikola ki? Nabijjangawo lwa mbeera. Okiwulidde. Njagala n'okufuna ka bizinesi. Osaba ofuna ka bizinesi? Funa akalimu akayingiza buli lunaku. Mbeere nga nvaamu guli omwoyo gw'okweraliikirira buli ssaawa. Abaana bange balidde ki? Oba leero nafuna we nakola akalimu. Bo obulamu bwo bwenkana ki? Ng'omuntu. Muki? Tolina badde bonna bukutawaanya? Nze ndi mulamu. Sina bulwadde. Kati obuzibu obuli nti munoonya kyakulya kyo kibeerengawo. Mpozi n'okunsasulirako ennyumba kuba landiroodi ya mmanja ate nga ne landiroodi naye namwandu. Wangamba emyezi esatu gya kubanja. Ayina abaana. Sente mekazi musasula wano? 10-10. Omwami wo ng'oggyeko bwe byabeera mu mirimu kyo gy'asobola okukola emirala? Omwami wange. Oli bwakeera ku makyati ze njagalayo omukozi. Mulimu kyo gw'asobola okukola? Asobola okuzimba. Kuba n'ennyumba era gye twali tulibeeramu mu kyalo era mwennyini ye yagizimba. Okuzimba n'azimbina eby'abafundi? Naye kati naye nga bw'omanyi kati eno e Kampala abantu bazaala wa.
Kati tebakkiriza nti asobola okukola ki? Okuzimba. Naye ng'omwami wange muzimbi bulungi. Kitegeeza bw'eba yayina emirimu gy'okuzimba, omwami asobola okugikola? Asobola. Ate gwe ng'omuntu n'ogamba nti njagala y'akalimu, kuba kati omwami obeererawo okukima mazzi. Amazzi gakimye gwesamu aba. Mulimu ki wano musanafu gw'olaba gw'ogamba nti mutuufu? Nsobola okugutandiikiriza n'enkola abaana ne bafuna kye bali. Omulimu gwe nalibadde nsobola okukola. Singa mbadde nfunye oba we nfuna akabanda ne nsuubula amanda ne nteekamu. Ne nteekawo obuki, emmere oba bunyaanya bwe bityo. Kwegamba akadaala k'otunuulidde okusobola okubaako waki singa okafuna. Kayinza okuba kwe kakuteeka. Nsobola okugenda ate mu maaso. Okay. Ebiseera biri nga tukyasoma. Okale okusoma ku P7 baana bagenda kuddamu okusoma. Mwangambye omuwala ali mu P7. Omuwala ali mu P7. Kano akala yo oli omulenzi ye yakola ki? Yagaana. Yagaana okusoma. Kati kano akalala akawala ko kali mu P5. Kati wa P7 bagenda kuddamu 15 za wiiki eri ejja. Era kirabika. Oyina enteekateeka ki? Sirinawo wadde 10 n'ekimu. Ate nga nsuubira bagenda batwala mu masomero ga bisulo. Anaddayo. Anti kati bwe mba sirina era tagenda kuddayo. Naye bwe mba nfunye omuzirakisa nefuna obuyambi aba asobola okuddayo. Aha, batabani muli mutya? Sembeerako wano katono. Sembeera wano. Totula ku mwana. Gwani? Joshua muganga. Wali dekkaki? Tewali. Wazikwali ku matayi mali yafunye sente. Wafunye mmeka? Bitaano. Siwulidde bulungi, wikirifu gw'olidde w'amazzi yafunye sente. Wafunye sente mmeka? Bitaano. Bitaano bwe biti? N'obikola muki? Ngula sumbuusa. Ya bitaano? Nze kikumi. Taano. N'olya ne baani? Nawaddeko n'ejjembe. Tewawaddeko. Kati oyagala nkuwa eki nze? Ndeeta akawunga. N'omuceere. Yenna. Kawunga, muceere, bijanjaalo. Ofune ku kyolya. Kati wemba temufunye emmere mugenda kusiiba, ogenda kusiiba njala. Onooyiiya? Sorry. Wafunye ye bitaano. Kati ogenda oyiyeyo ebitaano ebirala. Wemba nfunye. Obeerawo mu kuyiiya buyiiya. Ate gwe gwani? Sembeerako wano katono. Ongambye gwani? Nakiri jalusi. Nakiri jalusi. Tunulako eri katono bakulabeko. Wafunye ku kyolya? Bangaye bakuwadde ku sumbuusa. Wangi? Okay. Yo nomchala embera jali mu mchala bwangi mwebaze tumwebaze. Mwebaza. Embera liwo atabaina ebali. Phone trini wangu badai no mwami. Naye no mwami naye bonna embera yoyo tewali mulimu. Baina abana batano. Enabira tewali. Batudde wano ngo balaba sawa zili mu musanvu. Okubetwa zese na kuchukula che bakoze wano. Bali na mwami yagenze okupota. Gwe basuubira ayinza okudda nako okulya ke batali shuwa nako. So n'olwekyo mbadde mbasaba bannayuganda ayinayo koolinayo tubadduukirire bafuneko okulya. Omukyalo n'angambye nti abeerawo kukima mazzi ng'aba akimye kwoza kumweza abantu ku kyalo bwe biti okusobola okubeerawo ne bafuna ku kyokulya olwolumu bwe batafunye ne basiiba. Kati mbuuza singa omwami adala akugamba nti tebamusasudde. Mwate mugenda suloro. Era tuba tugenda kusula, tuba tugenda kukola ki? Tanaki, kino nga kika. So, yembeera, abantu baffe gye bawangaliramu, basaba nga tukola bulijjo. Ayina ky'olina, kiro y'omuceere, kiro y'akawunga, bijanjaalo. Oluusi tuyinza obutabaliisa buli kaseera, naye tubaliisa ketubaliisizzaako.
Ate n'ekirala tumuyambe abeeka kalimu keetandikirawo katonotono asobole okubaako w'atuusa obulamu. Babeere okuba kati bakolera kulya nakwebaka kye banoonya. Ebyokwe bikasibira bawo wano. Obwo obuliri kimanyi wikirifa awalaze tebuliawo tebutegerekeka. Nyumba nkalu nga bw'ogira batejyano kigirimu. Obulamu bayiiya buyiiya okusobola okuba nga bubeerawo. So n'olwekyo maama abantu basabe basabe byagala. Abantu baffe abo mikwano gyange babeerawo okuba Uganda. Tebagambe nti mbasaba kino ne kino. Mbadde nsaba alina obuyambi bwonna banziruukirire kubanga embeera gye ndimu si nnungi. Ekisooka abaana bange tebalina byakulya. Ekyokubiri n'ensula gye basulamu era si ey'omulembe eri awo. Si ey'omulembe naye mbi kubanga embeera wano. N'ekyokulala mbadde nsaba omuzirakisa. Asobola okunkwatirako ku baana bano n'agamba nti nze kanakana ngenda kakwata ku mukono. Nkasomese. Katuuse we nkatuusizza. Oyo naye mwebaza. Kugamba oli mwetegefu singa ebayo omuntu. Akusobola okukuyambirako ne ku baana. Namukuwererako n'ebirala. Mbo ba kana akawala. Oba kano. Kuba nti bali naye batambudde. Bagenze bote balabise. Nga tebakuze naye kati bano bakyali bato. Bano bo bakyali bato. Okay. Naye mwaniriza. Then wangabyeko ne kukyakali wakiri otandikewo akadaala weyi. N'akalimu nako nkaagala. Nze mu bino ebirimu ebimenya. Wetika ebidomola bitaano. Wetisa ebidomola bimeka tete nabyo tebiriiko ssente. Bakasasula mmeka amazzi wano? Amazzi ekidomola kya bibiri. Kitegeeza okuba buno olukumi n'okuba n'ebidomola bitaano eby'amazzi. Byogabidde ekyalo. Ate jjukira n'oli oyuza mukimira ebidomola oluusi ne ssente ezo tazikuwadde zonna. Ngula gamba ki olutakusasula? Ezo ze nninawo endala njya zikuwa. N'ozibanjiza ennaku mmeka? Sizibanja nnyo era omuntu aba asobola okwekubiriza n'azikola ki? N'azimpa. Kuba nange ninamu bakasitoma bange be mbadde nkimira ngo ye mmanyi oyo bwe mukimira akola ki? Ampeerawo. Nimanya nti oyo ye bw'omukimira. Ezeza kola ki? Za kubanja ne kati yawo. Mba sibadiringiramu olw'embeera gye nkola ki. Kugamba amazzi gakoeza. Ekifuba. Gimenya. Naye lwakuba nti oba tolina kyakkola. Olina okunoonyeza abaana ekyokulya basobole okukola ki? Okubeerawo. Nange nsobole okukola ki? Okubeerawo. Kale okuyaayana ku mukyalo n'okulaajana tukuwulidde bulungi nnyo. Tumuyambeko kye tumuyambyeko. Ebyokulya ebyo tubifuna omuceere ogwo bijanjaalo mbyaniriza nnyo nga bulijjo kawunga sikagaana nambe najja bwompadde mbanja kubituusayo bulungi nnyo bafune ku webasula mifaliso enkola mugimanyi ba sisita ne bakyampiyoni bange ekitu mukitegeera tubawe kye tubawadde bantu baffe ensi yabasanga bwetyo tebakyagala kubeera nga webali koolina katoole mmanyi namwe enfuna si nnungi ennaku zino covid mungi naye kemulinawo kwonna tukatoole tuyambagane embeera etambule nga bweri. 0750-14-8-18-16 Mulushidi siga yesi mkotu funila. Wofuna direct. Nungu ya kuganda ngoja kufuna. Direct wotufuna. Tutusobu ya miku batu pano. Tulavete ngeji waso na wetu sobu la mune. Babi ilao kwa bantu pa fiba na Uganda wa nafe. Na imu nange si ya basanga weba cho. Tutusobu basa lila msango kumbira jivarimu. Okuja kukubasa lila. Nukubo kuchituba wa. Ni babi ilao. Kali, mubile bulunji mweko.